dako kudeota TV ya kutusi wako. Uchapa General Enterprises mchukubwa kurafiki building eduka number 3. Haba kutusako Prestige Margarine, Nala Instant Noodles, Lanzo Bathing Soap, Omsawen Susuzabo Makago, Jama Soap, Sabuni Wechitori, Asinge Nsanji Zino, Toss Detergent, Sabuni Wabunga Yuza na Atukuliza Umuruo za Rumuru Oka. Hatena Arikaka Uwaka Runji Mungwezo, Hulunakuruo na. Rinsine Oil Buto Yeka, Gwalino Kukozi Soku Fumbe Vyo Kulia Vyo na. Anti Tari Masavu Gadetamu Gejo, Kasuku Tiri, Chapa Mandashi, Chapa Glycerin, Tipi ya Neptune, Nechibili Ticha Solio. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أبرونجي أبطلبا كو تي في في دلتا تي في تكولي مكريزي بالمسيكو نيتي لمسو اتشكولي امبرابيونا السلام عليكم ورحمة الله wabarakatu. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kasera katufu okubanti otudde kulutimbero kubanga olindiridde programu ya feno egenda okutambula mu mwezi gwa Ramadan. Binji byetugenda kutuusako era nkakasa binji byogenda okugatta ku ddiini yo ngera bwe nkakasa nti binji byogenda okugatta ku bulamu bwo obwa bulijjo. Programu ya fe etusibwa ko bannaffe abachapa Geno Enterprises Uganda Limited abasangibwa mu kikubo eduka namba 3 Graphic Building batusaka ebintu bingi sabuni watos sabuni onono ayoza ngoyi abawalimu abasilamu tuli mwezi gwa Ramadan kitegeeza ekanzu za fe sabuni onajja kuba mulungi omukozesa mukulongosa engoyi sabuni wa fanaba owalanzo onono naye ajirambika bingi ajirambu obungi sabuni wa jama onayo zangoi buto wa fe owarinsan onono asika buli kimu omzigo gwa fe ogwa prestige omulungi fenagwa nkakasa gwetumanya obulungi ne products za fendala zetujja okutambula nazo nga tubategeeza mu program ya feno jetugenda okutambula nayo mwezi gwa Ramadan mukirize nga sinabongereyo kiwanvu banjulire ba sheikh betugenda okutambula nabo andi kudyo sheikh Ashrafu Matovu bazanyanengo andi kukono sheikh Ali Ahmada Zikusoka nganja kusaba sheikh Ashraf abatulaba bano obatuwele salam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الذي جعل لعباده مواسم يتقربون بها إليه الحمد لله الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل من صلى وصام ووقف بالمشاعر وطاف بالبيت الحرام سيدي وحبيبي ومولاي محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وصحبه وكل من سار على نهجه الى يوم الدين اما بعد ابرونجي منا بتامبدنا موي البروغرام يا فين نونجي منذكرزه بالمسه يكون كلامسه كيرونجي وكبير كما في الله سبحانه وتعالى الا وهي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته بيغام بيو كولمبيزا بيرونجي doza tujja insha Allah tugena bivonolira abalunja abatulaba Sheikh Zikusoka marhaba tuulize kuba tulaba bano alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli alhamdulillah bi fadlihi alayyam الحمد لله بفضله الأوقات الحمد لله الحمد لله بفضله الشهور الحمد لله الحمد لله بفضله الليالي الحمد لله والحمد لله بفضله الأيام الحمد لله سبحان ربك رب العزة عما يصفون الحمد لله ليلو أبوالي مونغا مونتا عندي سبلونجي ebibyo byempomedde mbadde nkyatenda bibyo ate ne mpulira ebya Sheikh Zikusoka. Oli ayinza okwebuuza fesi mpya mu mbeera nti bye tugenda okwogera nabyo biyinza okuba ebipya
ne program ya fe yetugenda okutambula nayo mwezi gwa Ramadhani nayo mpya nechifo etukwatide nacho chipya tuli ku Malakai chifo chirungi kisangibwa ku Ntebe Road kitende chifo chirungi era nga bwenkakasa olibu agezako okukinonya ku Google ajjaka kasiza ddala nti chifo chirungi Sheikh Ashraf kantandike n'ekibuuzo omulungi ono atulaba ayinza kweteekateeka atya okuba nti omwezi guno gwa Ramadhan aguyita mbulungi omwezi guno gwa Ramadhan gugenda mutambulira bulungi mu mbeera ey'okuba nti ayina bayinza okutunuulira n'akoppako batya bwe beteekerateekera omwezi guno ogwa Ramadhan. Taibu, nzikiriza, ntandike noku mwini vijambo vijambo gede. Inshallah. Kwa mwini mpa, mwini yango mwurunji, kwa kutumutu mwikola. Kani setu kutenda Allah tibaraka wa ta'ala. Jala jala. Allazi ja'ala li ibadihi mawasimun yataqarrabuna biha ilayhi. Alhamdulillah. Allah yaptirao season zi, zende urukubanga, huzi huzi sa, ukongiro kusembira jari. Kimanyi kiddwa nti abantu olwaleero bakoppa ku Allah tabaraka wa ta'ala enkola yaabwe ey'emirimu. Omuntu olwaleero wakola kampani abaako promotion zaateekawo okusembeza products ze eri abantu ongera okusembera gyali. Nawe tuyina prestige wano waffe olwa kaseera we katuuka nga prestige oba chapa njeno egezaako okusembeza products zaayo eri abantu eteekawo promotion ez'enjawulo abantu basobole okusembera eri chapa akaseera naffe ketuddiza abatuwagira bwatyo Allah tabaraka wataala nkola yemingi atirawo season z ez'enjawulo season zizo tuzikozesa okwongera okusembera eri mukama waffe Allah subhanahu wataala jalla jalalu. Mwezi sizo nize, tuina mwemu al-ashimu al-hurum, mweze jemi zizo, milunjo kubango mudu wa sembeleli Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii wakati mweze jio, jemi zizo, Allah jiteka mu wakati wajo, mukama wajo, wa huwa shahru Ramadhan, na kwe mwezi, kwa Ramadhan. Kwa Ramanzani. Kwa wakati mweze jemi zizo. Kwa Allah tabaraka wa ta'ala wa yatuwa Ramadhani ono, Ramadhani, Allah ya muteka ko umwezo guwa msambu na guwa mzizo. Rajab. Rajab. Ero mtu ya niteke la Ramadhan, atandika mu Rajab. Tukula wanga batu kule mila balongo firidhuwanu Allahi alihim. Batu laga natuganti Rajabu, shaharu gharusin. Mwezi. Gwa kusiga. Gwa kusiga. Umulimi ya nakati utuotu ingide mulimirwe. Rajab mwezi gwa kusiga. Wa sha'banun ugudda ko olvonyuma lwa Rajab kutubaddemu emabega shahru suqya mwezi gwa kufukirira bimera wa ramadanun shahru jani yuthimar ate ramadani kunoga hasad jani yuthimar yani kujayo makungula gafe tuganyumirwe tubadde mu sha'bani abantu bakubirizo okwemanyiza okusiiba okwemanyiza ibadati ne mu Rajab bwekyali olwaleero tuli mwezi ogwa Ramadhan abantu bano okwanguyirizibwa mu ibadati zebaze bakola emabega wantegerekesa idhan Ramadhan ono awerekerwa Rajab ne Sha'ban mutandikwa fabaada Ramadhan natumuvuddemu ate ne tuyingira mu Shawwal siku wa mizizo wetumuva tuyingira mu Dhulqida gwa mizizo Dhulhajji wa Muharram gyonna myezi gya mizizo idhan Ramadhan mwezi gwaffe baddu gwa kwongera kusembera eri omulungi Allah subhanahu wa ta'ala bi jami'i al-qurbat kwete kateka emirimu gyonna emirungi abaddu okugiyitiriza ennyo la siyama fi hadha shahri al-mubarak n'okusingira ddala mu mwezi guno ogw'emikisa fainna Umar ibn al-Khattab radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu bi ramadani bwe yayingiranga nga bwayingidde bwati ayina ekigambo kye kyeyogeranga wakati musanyu eringi yebasanga nnyo Allah subhanahu wa ta'ala naye nayogera ebigambo ebiraga essanyu lye yagambanga nti marhaban bimutahhirna min alkhataya. Allah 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 hadha huwa sayyidina Umar ibn al-Khattab titukwaniriza mutahhiruna min alkhataya owange agendo tulongusa tozako okutozako mulangira eh kitofu bwo gumseka bakatemo
سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال مرحبا بمطهرنا من الخطايا تي تكوانيريزا omulongo sawa fe ku mazambi agenda tunaza agenda tunaza ku mazambi kwanga ramadhan amekibwa urunji mwezi wa Allah tabaraka wa taala tushonywa baddu mwezi wa Allah tabaraka wa taala kujansi ngo za baddu muliro ramadhan mwezi singe mwezi emirala tukagata konga abasilamu okuyingira mwezi guno gwa ramadhan tubera balunji mu byonna byo tukola okutandikira dambi nga byetwogera tujje mubikola byetufaanaganako n'omuvubuka nsala enviiri ofende gyawo omukozesa musiraamu nemusabira nyo Allah muhidaya ajje tutambule naye mubusiraamu yangambye ekigambo nga ngenza okusala enviiri nanga nti Sheikh Ramadan atuuse abasiraamu baddeyo ku bubumbwa bwabwe obutuufu ekigambo ekyo simanyi oba okifumiitirizaako Allah kinene Ramadan atuuse abasiraamu baddeyo kuvumba bwabo obutuufu mukweyisa obulungi mukubeera ab'empisa mukwogera obulungi buli kirungi kyonna bwe bubumba bw'obusiraamu obutuufu idhan ramadaani wajja tusuubira musiraamu ono ali mu ramadaani olwaleero okuddayo okubanga ye kennyini mulungi n'ebimuvaamu byonna bigenda kubeera n'ebikolwa bye birungi ensonga lwaki يتقام النبي محمد صلى الله عليه وسلم من لم يدع قول الزور ومونتو اتسوى كلك بجامبو بيانجوا انجوا امونتو اتسوى كلك انجوا بيانجوا انجوا بجامبو بيتالي مونسا اينا سنغلوا شاسيبا كوانغو مسيبي اينا كدهو كبومبو وغو كبيرو مونتو مرام اسيبا وابويرو نموندا اسيبا وابويرو نموندا ntegelekes yensonga lwaki okusiba kuno Allah akwerekera nti bwona asiba kungulu nga munda tosiibye tolina mpeera wa Allah tabaraka wa taala bibiri olina obikola einam olina okubanga obyombiriri otambula nabyo mundayo oli musiibi nga ne kungulu bwoli omuki bwoli omusiibi bashimashaikhi baffe baali batusomesa batugambanga nti ramadaani madarasa ramadaani somero esomerero tugambe nti short course ya mwezi gumu yotambulirako omwaka gwonna kiri gy'oli okuva mu koosi eno ng'oyise obanga ogudde ntegeregese naye okuyitaako mu ramadaani nga bwe tumutandise kibeere gy'oli okubeera omulungi fil bidaaya mu ntandikwa y'okusiiba omwezi guno kibeere gyo gy'oli okubeera omulungi wakati mu ramadaani era kibeere gy'oli okubeera omulungi mu kumaliriza ramadaani ekinsanyusa Sheikh Ali onabadde njogera naye ennaku ezo nagamba nti Allah mulungi ffenna tuli mu kisiibo ekitegeeza kyetusuubira mu bantu kakitegeeza tulaba okubanga mulungi kuba ffenna tuli mu kisiibo mu mbeera yonna eggwanga lyonna yonna tuli mu kusiiba tulina kubeera abasamize bali mu kusiiba naye alhamdulillah ffenna waffe tuli mu kusiiba ne bannaffe oboli abo betwawula n'abamadiini bonna bali mu kusiiba tegeza empisa zina kubera za kikacha buli atulabo walero byetwogera ebikoma ku basiraamu fahasib sibe basiraamu bokka bal ila nnasi jamaa eri abantu bonna kuba ffenna tuli mu kusiiba ntegeregese tuyinza okwawukana mu kusiiba tusiiba tutya n'ebirala naye amakulu g'okusiiba gakola ki wegali tubeere ng'abasiibi abannamaddala ffenna wakati mu kweyisa obulungi wakati mu kuwangaala obulungi tujja okusinkana allah subhanahu wataala nga tuli mu bantu mu baddu abalungi Sheikh Ashraf onkoze bulungi nga njagala okujja wa Sheikh zikusooka basheikh baffe batusomesanga nti nga batuteekateeka okuyingira ramadaan batugamba nti ramadaan eringanga omuntu abadde ava olugendo ng'ajjudde enfuufu engoye ziddugadde okkowaakooye naye mu kutambula kwe n'agwa ku nnyanja ng'ennyanja eno gyaguddeko ennyonta eno emuluma agenda kunywa ku mazzi engoye ze zino eziddugadde agenda kuzooza enfuufu emubunye egenze mu nviiri ebigere ebiddugadde agenda kuyingira mugana amazzi asobole okukola ki
okunaba ko abere muyonjo yetukuze bulungi Sheikh Zikusoka oloza atulabo na tene Sheikh ankoze bulungi nti fenna kati Uganda yonna tuli mu season ya kusiba oloza omuntu ayinza kubera atya mu mbere yokweteeka teeka mu Ramadan eno kama wange Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu aine kisa yatonda abaddu okuviira ddala mu ntandikwa okuviira ddala kuba baka be yatuma kuviira ddala kujja gya Adamu basi banga wanji basi banga gya gya Adamu eh Allahu akbar basalanga bakolanga emirimu emirungi basaddakanga ebyo bizi biviiridde ddala kuva mabega kusiiba kusaala kusaddaaka nokola hijja ogene maka ne Madina ava maka ogende maka okola hijja bakula ndi batusabire dduwe mwana wange katonda kutwale maka ne Madina andi kati Madina wafe Allah azze yabali bageze n'abatagenda nga Allah abatwale Allahumma amin amin seka badda yogira na newunye kisa kya Katonda jalla jalal okuba nti byonna ebikola eddiini biyamba muntu wanji byonna ebikola eddiini biyamba muntu muntu yafunamu muntu yafunamu ate bila ibafa byonna ebikola eddiini bikunganira mara mama Allahu akbar olita ina wagambira nti nga bwe tubeera ku mirimu nokola mukama wakole ki akusiime asiime kuba bwasiima tumanya inzo kutunda mneriise lyekisa kati Katonda ono ebikolwa byaffe biyamba ffe abantu fenna buli omu alina wasobeza kya butonde nti abantu fenna obaani alina wasobeza ng'ateekeddwa okwekuba mu ttooki kye nkugambye nti eddiini yonna kakati bw'oba otunuulidde obusiraamu Jibriru bwe yajja okusomesa abantu bano obusiraamu yabasomesa empagi mmeka ttaano obusiraamu kwe bukoze ki kwebuyimirira ne bubira nga obukozi bunywedde naye empagi zonna zimaliriza zitukuza muntu kuva mu kwedibaga kwe mu bukyafu bwalimu ekyo kyogambye ennyanja empagi zino ezaffe ez'obusiraamu ettaano shahada bw'ogitoola yajubu makabula yonna ebyakulembera nga Mungu abisiimula ng'akugamba tandika bupya kitabu bwo bikudde kipya kitabu kipya ani afunyeemu muntu eswala eswala okuva ku swala mpaka kuswala eddako wa ila aljumu wa min aljumua ila aljumua mukaffiratun ma bainahuma inna salata tanha ani alfahsha'i wal munkar zero ngoddayo buto ngoddayo ngoterera zaka tutfi'u alkhati'a Allah bizikiza ebyonono kama tutfi'u an-nar ngo muliro woguzi kama ta akulu nar alkhatab ngabola bo muliro bwegulya oluku nerugwa amazambi sadaka zaka ejjawa amazambi ngabola ba omuliro bwegumalawo enku ngozitadde okusiba saumu je twogirako seka kugambye nti umaru ya gamba Allah nti omugenya ze marhaban bi mutahhiruna ekimulese marhaban bi mutahhirna min alkhataaya kutusimulako kutunazaako maki emaka ne Madina hijja kayaumi waladatu ummu omuntu bwavaayo nga mama ya mzala obo bwe busilamu bino byonna ebitaano bino kakati ng'omuntu akola bubi ebintu ebyo tabikola kyekiri kyogambye nti emirimu gino Katonda gye yatuteerawo emigaso gyagyo
jiddeerife kakati sheikh ashraf abadde asomesa ngandi wano ngamba abantu bebuze lwaki ramadhan lwaki ramadhan lwaki katonda mu wisdom ye etalina komo yalondera abantu okuveri kujjaja adam okuba nti batekeddwa okusiiba bino byonna bye tuwogedde nga bwe bimalawo amazambi ng'ebiyoza omuntu bwe bikusembeza eri Katonda bikusembeza wama taqaraba abdi ilaye Sheikh, Sheikh. Bishayin ahabu ilayya. Mimma iftaraftu. Bishayin iftaraftuhu alayhi. Chitegeza emiri mujino, Sheikh nga wajitumenye de, ya denga tujie mugu no gokuna, roku banti katia. Siso njitulimu nangi. Allah jiteka o, omuntu wajikola, katonda kulechi. Asembira. Omanyi njagala nyo abatula babano. Okubasikira ebifaananyi fenna bye tutambuliramu omwana buli lwayitiriza obugonvu obuwulize eri mukadde we mukadde amwagala yasembera aba wakumpi n'oli buli lwabeera awali bakamaabe n'akola bakamaabe be bamutumye mukama wakola ki abeera amusembeza afuuka muganzi afuuka muganzi katine Katonda ayagala nnyo aba abantu abakolebya waliwo omusajja abantu be Shami abantu Syria Syria Damascus Syria Jordan Palestine awo waliwo omulangira waliwo omulangira wayo bali bamuyita Bishir al-Hafi Musajja oyo yali mulangira naye nga ayinayo olunaku lw'enkuuka mu lubiri ewuwe nga ayinayo olunaku nga lwankuuka lwamasanyu lwakukoleramu buli nsonga kibbiitu lumu olunaku olwo lwatuuka ne baggulawo enzigi ne bakola ki ne bagira naye waaliwo omusajja omulongoofu ng'atambula bw'ati budde bw'ekiro n'ajja n'akonkona omulangira we yali abamukuuma ne bajja ku luggi balabaona akonkonye ayagala ki mukama waabwe yabaga niyo yakonkona tamanyi kye tuliko omusajja n'akonkona ne bajja ne baggulawo omusajja n'abuuza abazze n'abuuza nti olubiri olulungi olunyirira bwe luti lwani ne bamugamba gw'otamanyi Bishir gw'otamanyi mulangira omusajja n'abuuza ekibuuzo nga bamaze omuga nti mulangira wulira ekibuuzo ekiddako omusajja n'abuuza ekibuuzo n'abagamba nti asahibu haatha alqasr hurrun am abd mwana bwabobwe oba muddu mamluku waliwo amufuga ayina mukama we mukopi oba mulangira exactly naye nga kiri kugamba omuntu we bamugambira nti ono mulangira n'abuuza ekibuuzo ekigamba nti nannyini wano muddu oba mwana wa boobo kaakati omumbo ono eyajja ku luggi bodegaadi eyajja ku luggi yalaba ng'ono majinuuni yewuunya agamba ono ategeera ekisooka bambi musajja wattu engoye ze tezaali bwe zityo si yafaanana obulungi ennyo
kaya kati oli kati boyabuze eche chibuzo no naka kasa katunarai kamularu nagalau alabika avuddeko bya ne byayogera tabikola chi kakati addayo mukama we bishiri amubuza why abadde ku ruji chichi atutawanya oyo mu mbere eno chichi nagamba nti amusajja byayogera tabitegerekeka azena abuza nagamba nti why wanowani olubiri lunonga lunyirira nnyo lwani ne mubulira nagamba oyo yani naye chazemo okumbuza kinkakasiza nti mularukwe kumukola ki okumugoba omusajja ono omulangira namubuuza namwa nti abuuzizza ki namwa kisinza okunneewunyisa mugambi wano wamulangira naye ambuuzizza nti nannyini wano muddu oba mwana waabwobu nemugalire bweru ekibuuzo kyange kiri lwaki ramabwani okuleeta ekyafaayo kino omusajja ono n'azuukuka omulangira ye n'azuukuka Mungu ng'amwagaliza obulungamu Mungu ng'amwagaliza ki obulungamu yadduwaza mwe Allah ubalighna Ramadhan tuzuukuke omusajja oli kyakugamba nti Ramadhani eze baddeyo ku nnono yaabwe yaki Eyobulungi yokuba abalungi okay kakati omusajja omulangira azuuku kanaga nti aliwa naga nti anagaddewo nasigala ng'akola ki namugobye omusajja nadduka emisinde omulangira n'afuluma alaba omusajja alazeewa n'agenda namunoonya kuba yamugamba nti ayambadde ekikanzu kyeru alina ogutambaala gulyawo gwabitulituli namunoonya agenda okutambuza ati amaaso ng'alaba omusajja akola ki namugamba nti owaaye wambeete lindako najja actually kyembadde neerabidde kyembadde neerabidde wali omusajja ono bwe yamugamba nti mulalu yamugamba nti nkugambye mulangira n'agamba nti omulangira mwana waabwobwo okay n'agamba nti kituufu mwana waabwobwo byebyo byendaba senga abadde muddu yali badde akola mukama we byayagala kyandibadde mumasanyu gano senga abadde muddu ddala yali badde akola mukama we amanyi nti ayina mukamawe yali badde akola mukama we byakola ki byayagala kati bishiri kyekimukola ki kyekimuzuukusa n'adduka emisinde agoba omusajja amugamba nti yimirira nayimirira nti obadde ogamba ki naga nti abantu baawo mbabuuzizza nga sitoori bwezze naye ne baŋŋamba nti omuntu waawo omwana waabwobwo simuddu nawe simuddu ne mbaga nti wallahi abakubanga muddu yali badde amanya mukamawe naye engeri gyali omwana waabwobwo abaana baabwobwo ebyo bye bakola bishiri Allah subhanahu wataala n'asumulula omutima gwe mwezi gwa kusumulula mitima mwezi gwa kusumulula miki kweddaabulula n'amugamba ebigambo bino nga n'amaziga gakola ki amuyitamu n'amugamba nti ya abdallah ushhiduka llah anni abdun wa saaishu abdan wa saamutu abdan wa saubathu wa alqi rabbi abda njagala okulayirira allah omulungi nti ddala ndi muddu nja kuwangaala ndi muddu yembeera kwenafiira nfe nga ndi muddu ati allah musinkani ngeera ndi muddu namugamba omusajja ono namugamba nti ithan beera muddu mu lubiri lwo nze nno kyentegedde kyensinza okufuna mu bigambo bya sheekhe mu kyafaayo kya sheekhe buli lw'obeera omuddu manya nti oyinaani buli lw'omanya nti oyina mukamaawo mukamaawo ayina obuvunaanyizibwa bwakola ki bwakwagalamu bwakusuubiramu ate era bwayagala okole ki oyolese otuukirize kati wembuuliza
abatulaba mu nsi eno mu kweyagala kwe tutambuliramu mu bulamu obulungi Allah bw'akyatuwadde tubutambuliramu nga abaddu tituyina Mukama waffe Katonda oba tuli kweyagala bweyagaze kati ekitiibwa Allah subhanahu wataala kyavaleeta Ramadhan atukuza abaddu be bano n'abeerako ebiragiro byateekamu n'abeerako ebyo gwe byoyagala ebikubeezaawo byakugamba nti kati ebyo byerekereze ku lwange okakasa obuddu bwo kasenti oli muddu ng'omusajja ono bwe yazuukuka n'akakasa oli n'amugamba nti nkulayirira Katonda nti ndi muddu oli byakugambye nze si byendi ndivudde mbiri nze ndi muddu n'ategeera nti omusajja ono kye yali ayogera yali ategeeza bya bwa Katonda Sekashirafu yabadde atandika yategeezezza nti emyezi gino Katonda yagisukkulumye akati lwaki Ramadhan twolesa obuddu bwaffe eri Allah subhanahu wataala leero nga enabagambye mu ntandikwa mwankoze bulungi ebigambo bye twatandise nabyo byabadde biyitiridde obuwoomi eddakiika bwe ntunula tusigazze eddakiika ezitawera kumi wabadde oyina ensonga gy'oyagala okuleeta amin tuzi tusoma dua mu Rajab ne Shaaban Allahumma barik lana fi Rajab wa Shaaban Mungu tele mu Rajab ne Shaaban wa ballighna Ramadan tutuse ne Ramadan ne ku mutu gambo tusu goto abarungi yatambula namu Ramadan si ku mutu kama butusi botyo kinyumo Tichi nyumo ndi afi tuli mwezi kwa Ramadhani. Ena wallahi ze gola pa nasibi Ramadhani. La, yosie himma. Sayyidina Yahya ibn Abi Kathir. Alayhi rahmatullah. Ahadu salaf. Mungu batu kule mbila balongo. Buyatuka nga mwezi kwa Ramadhani. Edwaji ya iti lizangi nyu. Mwezi kwa Ramadhani. Edwaji ya kubiga wa shikhani. Elanti Allahumma. Ayi Allah mulungi omulezi wange Katonda. Sallimni li Ramadan. Ndekawo ku lwa Ramadan. Ndoza kufu mwakunji kwa nuga anti Allah. Sallimni li Ramadan. Mpayo. Mpayo unze na mbele wa Ramadan. Wasallim li Ramadan. Ne Ramadani mumpi. Watusallimuhu minni mutakabbala. Allah. Ugendo mwunzi jamungo mukiriza. Ngabo ono ewaayo ino gandi mungu mpaayo nze nambeere ekyo mbeere ekyo mbeere ekyo kyoyagala mbeere mu mwezi gwa Ramadan kubanga abantu bawangala mwezi gwa Ramadan naye nga Ramadan tekyusiza bulamu bwe na myezi emirala nga bwe yawangala mu April bwe yawangala mu August bwayagala awangale ne mu Ramadan ekitali abath ogwo muzanyo Sheikh Ali omwezi gwankizo atulaba manye obukulu n'obugundiivu obuli mu nenkize ziri mu Ramadhani ku myezi egisigadde nti Ramadhani nga baatukulembere baamusanyukira ndi mbeere ya bozaako mazambi ayitayinza kusobya ate era tayinza kugubeeramu nga bwali myezi emirala bal Ramadhan otana mubeeramu nga anta abdu lillah oli muddu wa Allah tabaraka wa taala kubanga onoonya qurub onoonya kola ki onoonya kusembera ntegeregeza kati Yahya ono ibnu abi kathir alayhi rahmatullah ifi yasabanga Allah ti mungu sallimni li Ramadan nze nampayo Ramadan yankoze sikyayagala Ramadan yankoze sikyatekeddwa okunkozesa mukole emirimu emirungi mukusaba Katonda nsonyiwe ebitaterera mukubeera ow'empisa mbigambo n'embikolwa si kyekyokka Allah wasallimni Ramadan nange Ramadan mumpe mukoze se kyentekeddwa omukozese ate nze Ramadan yankoze se nange mukoleze ankoze se naye ambeerere mwangu nze nno kyensinza okutegeramu ekyo kigambo Sheikh unti mu Ramadan mulimu emirimu mingi emirimu egyo wasallimuhu li gimbeerere myangu kyo kiddeyo ku kigambo kya Sheikh Ali nti Ramadan eno ibada
okwa ukana ku ibade ndala ya ibade kunganyizwa mu ibade ndala ndala eswala bobera muswala bosi ero moloku swala ngolia wa ama bobera mu ramadhan bobera mu ramadhan bosi bosi obosala eh osala so tegerege bobera mu ramadhan muitinze nyo kugaba سيدنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم قال حديث بزجة موتوف بوازو أجود ما يكون صلى الله عليه وسلم في رمضان أقابك كوائتي لدانغا لم يكن كريم في رمضان بل جواد يومي تجيزك قابا وأما الكرم كوكولين نموتوا أكسابي وموي جمنا يمديسة ومبي يبيري نوموا فأنت كريم وأما الجواد يومي تجواد يموتوا قابا نتبنى نمسابا نتسابي الدواء نتسابي الدواء ntikangende ulugwensinga analimbo eta bungi namuwo mutwa hada jawad kat sallallahu alayhi wa sallam fa ajwadu ma yakunu fi ramadan kana jawadan hatta wa fi sa'il ash-shuhur yali mugabi mu mbereyo nemeze gisigadde bal ajwadu fi ramadan bangamba ne kujawad oyo anaku afunamu afunamu ne nnaku okubanti abadde agenda kuwo omuntu naye nga tannamu omuntu ono n'amusaba n'afuna enaku n'agamba ii lwaki omuntu ono omusajja ajja Sayyidina Makuhul omusajja ajja omusajja ajja ewuwe n'akonkona mukyala we n'aggulawo namugamba nti omukulu gyali ya Abdullah ibn Mubarak we mbasera bidde nti omukulu gyali sahaba n'avaayo bwe yavaayo n'amugamba nti badde nzize nina obwetaavu alayya dayin nine banja لربعمائة درهم درهم يكون مكا بنا بانجا ليا متوالا انا دولا انا ما جيبا متوالا انا لاندي رودي انا دي بوبين جاكا متوالا مكا انا مخا ماغي بوبوسو بولو كنيا بني عمو بي متوالا مكا انا ومسا جابو يدى مودا يطوليك عن عقاب يا الله mchalo wa mugamanduwa itoli nanze nkuole sente sirina sente nzirina naye kinnuma kwe kubatu musajja ze kumusaba nga sobode ku kwero wotegera ku kwero woza muwe buwi ngatanna nsaba kibatu gandi kuyayingira munda te yabala dola bina yakwata khazina inga boyali chisanga ganda akaba ka box mu yali asula yakwata kunana nga musajja ngendo male bizi ya Allah neno male nsonga Allah kwangu وكوكوغابان وكتسوبي ده أين هذا المنهج النبوية ومنهج الصالحين فينا وفي أولادنا انتان بلايين سونغانجيو مفيريوا نموانا بفيريوا والوالي روما ومزاد يجريزو موانا وقودو اتوا يوشي كندري ومزاد دعو موانا يتوكوليا نيولو كمان تموانا وي علي كمبومبو يولو كواتاكا سواني كمان يغانا فلوما كنداري نباني يو مزاد دلو موانا سورة فلوما tula omundo mala kulyo fulume omwana gwa amulerera kubukodo ochegere ya kula manyi nakola chi kuyagabana nebo manyati omwana agaba nekino chaina te chimala chideri gwo muzado ganti kanu chimwa nyongere ko asobola kulya nani nebanne nene magama ndi sura obuzibu nawo gaba gaba nyo tula wano liye weka omwana olimo mmolerera mu endera eyo bukodo tegeregese wezi go tulimo gwa ramadan ndega lokusaba balunji abatulaba tusabenyo Allah tuweyo eri ramadan ramadan yatukoze simbutufu mu butufu bo tukoze sangaye wayagala tukoleje tubere tambule atera tusabe Allah tuwe nafe ramadan tumukoze se mu butufu bo kola chi bo mukoze se ekino chikunganya milimu mingi kyo chitegeza anti buli muteko gwa mulimu gwo no mulunji gwo manyi omuntu agukole ikasera ketulimu akara ramadan okubanga omulimu ogwo ogukolerawo mbagirawo tolinda kutuma ntegeregeze waliwo okusiibulula abantu olwaleero omanyi abantu nti basiibye tolinda kumala ku imaamu kusaba sente mu muzikiti banaye koleji weetume ojje osiibulula abantu waliwo emirimu mingi sheekhe gyetaaga okubanga twenyigira mu ramadan eri bannaffe se eri basiraamu bokka fa hasib bal neeri omujitamaa gwonna abantu bonna betuwangaala nabo sheekhe Ali ekikandoozo oba ziwera ettaano ze tusigaza ekyange mbadde njagala kuddamu kibuuzo kya sheekha Allah jalla jalaluhu yatuwa amatu eri abawulira n'atuwa n'emitima ebigambo ebyogerwa ebiyita ku nnimi z'aba bafaanana nga by'amazima
ngebi omusajja oli yajja ku gugudo ku geti y'omuki ku geti y'omulangira bwe biba byamazima bituuka ku mitima seka abuuziza nti manhaji eno eri wamuffe tuwulira naye ng'emitima giggale abantu balina kubikkula emitima gyabwe kujanjuluza abantu babikkula emitima kuba guno omwezi Mungu gwakubikkula emitima gy'abantu basobole okusembera gyali era ebikakasa ebyo seeka omusajja ono Bishiri bayongerako erinnya ne bamuyita Bishiri Lhafi mutambuza bigere nga temuli na ngatto Alhafi yalabibwako oluvannyuma lw'olunaku olwo teyaddamu kwambala ngatto ayagala okweyambulula kino nti mwana bwa abantu gye babadde bamulabamu ayagala jeyambulula okwekuluntaza kwabadde atambulira nko okwemanya kwabadde atambula nakwo n'atandika okutambula buli omu ne yeewuunya omulangira omugagga nannyini lubiri okubeera nti atambula nga miya ez'ebbeeyi azirese n'emmotoka ez'ebbeeyi azirese ate ng'atambuza bigere ne bamubuuza nti waayi kiki n'agamba nti wallahi njagala mbakakase nti nnina mukama wange ndi muddu oyina mukama wo oli muddu abaffe mukama waffe tuli baddu oba tetuli ya Allah abafaananako bwe batyo Allah subhanahu wa ta'ala baayita abaddu be fenna tuli baddu ba Allah n'aboonoonyi n'abakola ki bonna bitonde bya Allah baddu ba Allah naye Mungu alina abaddu baagamba nti ibaadi abo bange abo khawas tusaba Allah fenna amin n'abatulaba n'abalitulaba n'abatuwuliriza Mungu atufuula abaddu be mu mwezi guno gwa Ramadhan kima Allah ajigule alhamdulillah amin atujemu ebitutawanya ate tusembere gyali alhamdulillah Sheikh mukirize eddakiika z'ensigaza tuzigabane onsiibulira abatulaba naawe Sheikh ogenda kunsiibulira abatulaba ate eddakiika nange naaba esigaddeyo njiwe bakama bange sebu Sheikh tusiibulira abatulaba abalungi batambudde namwe mu programu eno kusaba kwange gye muli Allah atuwadde omukisa okusiŋŋaanawo omwezi guno gwa Ramadhan bangi abatafunye chansi gy'ofunye okubanga Ramadhan bamubeeramu nga bw'omulimu nzijukira mukwano gwaffe Sheikh wafe Abdul Hakim Sekimpi Allah amusaasire yafa awal Ramadhan olwasooka mu Ramadhan teyasiiba naye bwekiba nga Allah atulonze tusobole okubeerawo tusiibe nsaba tubeere abaddu ba Allah abannamaddala ate era empisa n'embeera bitujja mu Ramadhan eno nnungi nsaba tutandike era okyezimba mu mitima gyaffe nti yakutambulirwako obulamu bwaffe bwonna natambula bwe tutyo tujja kumusisinkana nga Allah tabaraka wataala musiimu gye tuli sallimna li Ramadhan amin اللهم ربنا سلمنا الى رمضان وسلم لنا رمضان وتسلمه منا متقبلا صلى الله تعالى على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين شيخ ناوي امبيرا السلام وسيمبا يدي ابطلبا ابطلبا بالونجي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام ورحمه الله انكا سدوا شيخ جات سبيدي ناوي جات سبيدي نسبا الله يا ربي abatulaba n'abatuuliriza Allah atuwe Ramadhan eno tutambulira bulungi tukoleremu emirimu emirungi ate buli mulimu gwonna gwetunaawe tukoleddemu mutono gutya munene gutya mwangu gutya Allah agukkirize atuweemu mpeera nnungi era empeera ennyingi eprogramu yaffe yetujja okutambula nayo mwezi gwa Ramadhan ne basheekha ab'enjawulo leero tutandise ne bano ne basheekha abalala bajja kujja ku lutimbe lwaffe luno olwa Delta TV tukole tutambudde ne bannaffe abakyapa General Enterprises Uganda Limited abasangibwa mu kikuubo ku kizimbe Rafiki ku dduuka namba 3 mwezi gwa Ramadhan kitegeeza kusiika kitegeeza kufumbo tutambule
n'ebintu byaffe Rinsan ono buto tiri ne kasoku ebyo bintu bijja kukola bulungi mu kuteekateeka futaali mu kuteekateeka ddaaku mu kuteekateeka ebintu byonna ekifo kye tulimu kipya nkakasa era obusemu mugenda butukubira nga mutubuuza bashekhe mwabaddewa tuli ku kifo tulina kaddaako akalungi tuli ku kifo Malakai kisangibwa era nkulabinga ebigambo byogera ngoteredde ngobanja emambi ejja kusala kafo gemanyi kadda kafo kalungi kasangibwa Kitende nkakasa kebera ku Google uandike mbuandisi Malakai ojja kulaba ebifaananyi ojja kulaba view gyolaba mbazungu nga ne mu Uganda yatu wano weri mukirize Allah omulungi atusinkanyiza akawungezi ka leero ng'ensi bwe mugiraba Allah era addemu atusinkanye olunaku olulala nga tuli balamu nsaba Allah atukuume Delta TV tukole salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dako ku Delta TV ya kutusi wako. Uchapa Geno Enterprises mchukubwa ku Rafiki Building eduka namba 3. Haba kutusa ko Prestige Margarine, Nala Instant Noodles, Lanzo Bathing Soap, Omsa Wensu Suzabo Makago, Jama Soap, Sabuni Wechitore, Asinge Nsanji Zino, Toast Detergent, Sabuni Wabunga Yoza na Atukuliza Umuruoza Rumuruo Ka. Hatena Rekaka Uwaka Runji Mungwezo, Hulunakuruo Na. Rinsine Oil Buto Yeka, Gwalino Kukozi Soku Fumbe Vyo Kulia Vyo Na. Anti Tarimu Masavu Gadetamu Gejo, Kasuku Tiri, Chapa Mandasi, Chapa Glycerin, Tipi Neptune, Nature Village, just saw you.